sura kiraga okukiddingana obukulu bwakyo naye nga ate bakiragira munene kyebalagidde omunene gwe omutono baba babuulira omwana waabo ng'omuki omunaku okolaki tegerese fasabbih agamba nti wasabbih bihamdi rabbika bikiriza nnyo okutendereza n'ekigambo subhana bihamdi rabbik bikiriza nnyo okutendereza n'okwogera ku bitendo n'amatendo ag'omulezi wa Allah ng'okozesa ekigambo alhamd kyovula abo aboogezi bonna batandika alhamdulillah nahmaduhu kibamu alhamdu oba oyagala okubaako kyoyogera oba oyagala okubaako yikiriza ebyo ebintu bijja kukunywereza mu bugumiikiriza bilashiyi wal ibkar ku makya naddi n'olweggulu bannange abakola dhikiri nga tetwerimbye ku makya n'olweggulu bali bameka alhamdulillah wallahi mumunsinzi ajikajizi joyi nawe joyi allah wallahi nze bansinzi si kintu kyangu bakiragira mubaka muntu n'omala okusala subuhi n'obaako we weefundizza dakiika 10 n'omala okusala solat al asr oba magaribi n'obaako we weefundizza wallahi abantu ngabo beegombeka ya jamaa ate tukakasa ndi boogedde mazima ibaada zino abantu ze bakola basiraamu munno buli lwakubuulira kyakola tekiba kibi mulimu abantu ebintu ababitegeera obulala bwe bagamba nti wafi dhalika falyatanafasi mutanafisun mu ekyo ekyowulidde kyetaaga abavuganya mutandika okukola ki onoovuganya naani ng'oli bwomu buli lwovuga eggaali ng'oli wekka olowooza nti mu uganda yonna gwokola ki era bwokkira bwoti kaserengo noga nti kati kikyate ani avaayo naye vuga ne munno ojjogera nti eggaali yange oba yabaaki ennaku zino mwana watu bulijjo weebeera bw'oba weemanya amagezi ng'oli bwomu kyabulabe wallahi nze ndi mugezi singa abantu bonna babeeranga nze kyabulabe naye beerako n'abagezi jagandi mutuufu abantu munsi bakola ki kuvuganya ono bw'ayogera nti nze bannange kiyamu layiri yo allah yagimpadde Haji Isaka yangamba kiyamu layiri amalako omwaka ng'agikuba nze nyizo kisobola ate mba sibuusabuusa ni nammwe mulinga nze kubanga ntunulya ebyenyi bya kiyamu layiri Haji Isaka bw'ayogera sinamuwakanya naye bwe ntunulya kiyamu layiri abasinga obwenyi nga twebagira ne magaribi kiyamu layiri olinaga nti ensiba olwokuna n'esiba ne mande musajja yangamba wano sheekhi twajooga allah naye katutuuse emyaka egy'okutegeera naye mpulira nga tawuba ey'ebigambo temala nsiiba olwokuna nsiiba naki naye mpezeza emyaka 10 nga siryangamu ng'ate nkakasa ayogera mazima kuba yaliko mu bwonoonefu naye bwe yeewulira nti wallahi twajooga allah tuteekwa okuvuganya tawuba eyogamba sitagafurwa temala oyinza omweteekako myaka 10 talyangamu nze nsabula okuva ku sitati paka enkyalo balalanga ekisiibo abanfaana mwogole ku mikono ndeke kubeera omu mashallah tuline sheekhe naye mwe mwesiimye abantu basiiba ennaku enjeru abantu basiiba emmande okuvuganya mu busiraamu kwetaagisa olaba munno akoze kino naawe ekinyiikiro kikole jumu nabi saa sallama agamba abasahaba bwe muba mwagala okulaba omuntu w'omujjana mutunulye omusajja oyo ajja nagenda okulaba omuntu ali giwa bulijjo basahaba baagala okuvuganya omunaaga nja mulemerako kansuleko ewuwe kigenda okulaba byakola si bye byewunyisa nambuza owayo lumu wali ojja omubaka n'atugamba nti ayagala okufunira omuntu w'omujja n'atunulira omusajja oyo ajja naye ebbanga lyembadde naawe sina kinene nnyo kyendabye namugamba ekizibu
ekirungi ekyange siina muntu yenna gwe nnenako nsaalwa mu nsi siina nnugu abalina ennugu mwanike ku migumu ejjudde eti bipempe sirina nnugu kumu ye yali amanyi byaswala byagira ki olala ne bagamba omukyala oyo nti wallahi omukyala asaala omukyala asiiba byemumanye ebinene nabbi n'abagamba oyo gwe muwaana ali mukati abaga lwaki tayisa bulungi mulirwanaawe ate swala naga nti tayisa bulungi gwe kyewali tutte ng'ekitono ayina mu ddiini bwe kigize eki bameka abalirwana abatweka okukola nga lunaku batusabira kufa abalinda solatul janaza mulirwana awe tekuyinaamu khairu kati kitegeeza nti obusiraamu bulina kubeera nga tulaba okuvuganya ono bw'aba akulese mu kino fuba okudduka omusange mu kino nze okusiiba sikusobola naye nsobola okusaddaaka sikusobola tesobola okukola azikaari sizisobola sobola okuyunga oluganda sirusobola sobola okuyisa obulungi mulirwana wange ebintu bingi mu busiraamu allah agambye nti inna alladhina mazima abantu abo yujadiluuna fi ayati llah abakuba ekifuba ku mateeka ga allah nga bagapinga buli byosoma ng'aliinako engeri gyawanuuza ati seeka naawe njagala otunula olabe kakati nzaani atunula abamu balowooza ntutegeera nnyo nga tulina obwongo obusobola okutunula ne mu bino bitunulwamu ensi yonna ebikankana Saudi yonna ekkiririza mu bino abawarabu bonna bakkiriza mu bino abazungu babitya nkati bagamba nkata nti naye nkata tunula olabe kati nzaani matukivu ndaba eki ensi nga bwefaanana mmanyi ensi mmeka ng'oggyeko emityana ne Kampala kati nze nkyuseemu mbu ekiteeka linsinga obukulu emyaka emeka nze nkyuse kati nze nina kusoma nga bwekiteekwa okubeera gwe naawe okitegeere nga bw'okola ki ate wallahi mutusaasire fe abeetantala ne twetumiikiriza okuvunula ekitabo kyo ate waakiri omuntu akiwandiise yadde ensobi ze ziba ntono omuntu ng'awandiika buwandiisi ensobi ze zibaaki lwaki asobola okufuna tayimu ekola ki erongoosa ensobi ze naye gwe nkata waabwe kyoyogera bano ne bakitwala enkya ne bakirikodinga ne kibuna eggwanga onookirongoosa tulina kubeera nga osaba nnyo allah okukukwatirako kibeere nga kyogenda okwogera kuba okyogera omulundi gumu tolina chance ekiddamu kukola ki division era wano njagala mbategeeze nti bannange okusomesa tusomesa alaikum salaam wa rahmatullah alaikum salaam wa rahmatullah na ese yes sir kale tweyanza bugadde omanyi nabana abanywa sigala mwali mubalabyeko
bw'amala okunywa bw'awulira akamugize n'awaako ki kati nawe tebaseeka wali omuntu wajjulya noka naawe sizaakaawo sizaakaawo n'anuusaako n'agenda nga mutumayini. Okay, nze nkata sijja kuyita nti buli kimu nkikola ki nkimanyi, era omukisa guno kangutwala okubannyonnyola. Nze saasoma bya hadisi aba mukimanyi, eri bwe tuba tusoma university waliwo abasoma hadisi, waliwo abasoma sharia, waliwo abasoma Quran, waliwo abasoma da'wa. Naye fe hadisi ze tusoma abasharia tituli ku ddaala erisobola okuga nti eno nfu eno nkolaki eno nnamu, eddaala siryaku. Wabula abasoma hadisi ate balina obusobozi obutunulya hadisi n'agikolaki naga nti eno okusinzira bwe tusheekh erimu ono bwati ne bwati ne bwati hadisi sinnamu nfu oba erimu obunafu oba erimu kaye eddala lyayo bwetyo. Obwo obusobozi abasoma hadisi bakolaki. Kati gufu ogwaffe kusoma kyetukoze eki kitulabye nga abatusinga bakiwandiise, naye ogw'okukigamba nti kifo bakiramu ogwo si gwaki si gwaffe. Era bw'osanga nga sheekhi nga yasoma hadisi naga nti sheekhi nga tayakugamba nti ye hadisi eyo gye yasoma nfu okkirizanga nomugaa sheekhi entuufu yeriwa nti yeno ogendanga neyiye yange n'okolasi oba ntegerere ogendanga neyaani eyo oli kubanga yaspecializinga mu ekyo eyange n'ogireka ate si yange wabula eyo gye nsomye mu kitabo ey'omumanyi oyo kuba waliwo n'abamanyire abatasoma hadisi so ate oluusi bwe tuyinza okubeera ki nga tukwotingako oba nteeka bannanga tolemeranga ku nsonga nti ate basikankataengaye sikankata si nabbi nange nsoma biki biwandiiko naye yaspecializinga mu ekyo bwakugamba nti ekyo kikyamu ekituufu kyalibadde bekyo twalanga ekyoli naye bwe kibeeranga kirowoozo kyamumanyi ku hadisi nti hadisi yo ntuufu naye omumanyi yalaba bwati awo nange nzija nange siri bubi nnyo nange ndi mumumanyi oba ntegereka aya egamba we hadisi egamba we omumanyi n'asimbamu oluseke ku ndowooza ye awo nange nsobola okusimbamu oluseke ntegereka bulungi bannange olw'ensonga omumanyi ali e Saudi tasobola kuba mumanyi mu Uganda oba kisobola lumu twakyaza abasaudi wano tuba tuli mu semina zaabwe ne mbabuuza ekibuuzo ne mugamba nti tulina obuzibu mu Uganda ti tulina bannyinaffe naye nga bo bakakasa abasiraamu naye nga bafumba mu maka g'abasajja abatali basiraamu era Ramadani bwejjakola ki n'okusaala n'akola ki tukoze abantu abo tubakole tutya n'agamba kisoboka yabuuza banne ono kyabuuza kisoboka mumanyi mukulu naye kyembuuzizza kisoboka omukazi nga musiraamu n'asiiba n'asala naye ng'afumba jol n'aŋŋamba isalu ulamaikum mugende mubuuze abamanyi b'ekitundu kyammwe kisijja kukisobola omusajja ali mugezi wati ali mugezi ali mugezi wane waffe woosanga sheekhe nga mukubi wa kitabo ng'ate yakulembera abasiraamu sinakinayiza okuba mufuti ngate amatali ne gavuga naye nga baba kimanyi naye kisi nsonga kisoboka oba tekisoboka wane waffe woosanga obusiraamu nga bulimu ekubala omugagga nga mushiriku billah atunda n'omwenge oyo aziikibwa era bamuwa ekitiibwa n'edduwa bazisobola naye gunywe nga oli mwavu bakulage effa ya sharia kakati ffe waliyo ebitasoboka kukola mu Uganda oba oyagala oba akolaki omukazi yafunye olubuto naye lwa bwenzi eddiini egamba ki Haji Kajo jitu tumusanze yali ku mukyala wa akuba mayinja sharia waka ndiyo mukazi omutidde kintu Allah agambye atya okikola Qur'ani bwe yayekka
yo teyamanyayo nti wagenda kubayo constitution ki yemanyeeramula ki yokka naye ate ffe tugenza okwesanga nga tugiramuza naye nga waliwo ate ebigisinga ki amaanyi omubbi omukwatidde mukasolo nga mugaleeta omukono mukwatidekaawo watemyeko omukono gwo ate jangu asaariku omubbi nga musajja wasaariqa kusoma constitution ya Allah wasaariqa faqta'u aydiyahuma mubatemeko emikono kitebo omulamuzi muwekitiibwa mbadde ku kitabu kya Allah oddeeka kati omulamuzi w'e Saudi tasobola kulambirira wano wadde nga nsinga obumanyi niyinze musinga experience ewaffe kubanga ye waabwe Qur'an yeefugayo yokka ate wano ffe Qur'an ejjanga third party oba ntegereka bannange kakati oluusi obusiraamu obwaffe nga ffe bannayuganda bukola nnyo ku ibadaati mwagala kusaala musaale nga bwe mwagala kusiiba naye muamalaati ne huduudu ebibonerezo ebya Allah wano tebikola ki esawudi bayinza okutta wantu tosobola kutta oba ntegereka bannange so oluusi tusoma ebigambo bino ne tubiteekamu embeera zaffe era ne tukulabula nti etteeka lya Allah bwe tibirigamba ne constitution yammwe ekola ki egamba bweti oba ntegereka nti singa abamumanyi hadisi neba ntuufu ffenna ne tusimbamu enseke okuginnyonnyola oluusi wanditwala ennyinyonnyola y'omunnayuganda notatwala yamuki ya Musaudi kuba n'Omusaudi oluusi oyinza omuzi kati nze jjo nyina abaana bali London eyo bambuuziza ekibuuzo nange ne kinnema bangayiseeka tuli wano mukungubaga munnaffe yafudde naye tufunye ekizibu tulina muganda waffe mujja kunyambako namu kubanga mugaye nti ekirowoozo obulowoozo tekirina mutawaana muganda waffe abasawo bamugambye yalwala omutima naye tajja kuweza wiiki nga tannakola ki naye ebinyungo ebyo byonna biki biramu ebisigadde so tulinawo muganda waffe omulala mulwadde wa nsigo tusobola okugamba ono agenda okufa awooli ensigo kuba ensigo yennamu mugamba mutya munamumuli bawulama tebabazadde eggulo shabadru ono wakufa muyiiki ejja tukkirizibwa ensigo y'ono namu tugijjemu tugiwe sseruganda oli omulwadde embaga abaana bayikinnyiize kubanga agamba nti simanyi abamanyi okay mufu already abasawo bamugambye ku maane ajja kuba afudde ekyokubiri nebagamba nti okay kale bwe tumuleka n'amala okufwa tugijjemu ng'amaze kufwa siina kye nasoboddeko okujjako nga mumuntaazi nebaga ekyo kinnimi kirwa kumanya kwange nebagamba mubuuze omulala ekyo kyanzije mu busiraamu mwemugamba mutya naye mwemukiinako ansa ate kati era muyinza okitemaatema wane saabwetuka nti seeka ekyo kyakulemedde bwereere kola bwoti okuyiga si bwe kuba kyotamanyi kakaza sikola ki ibingira ya specializinga mu sajani ayinza obutamanya kukula linnyo kiwe kiri erinnyo werimu nemanaka agenda mubamannyo kandi kali yasoma kyolo tagakuula buli muntu alina waaja ekyo kyannemye baganda bange akirina ku ilimu sentongo naam tukimaze ekitegeera ekintu ekyo enkya inshallah buli mwatuleetera ki biiznillah mukidiscassinga okay omusajja tulinze amaze kufa Ibrahim omuntu asobola okufa ebiyungo byo gwa science nebisigala nga bikyali biramu bakola mulamu mashallah siko bantu bazitunde waliwo atuledde musajja ensige muli bubi bakuwa esente zo bagijjemu bakutera ku plastic kibakuleterawo sente muzaagaali ziziganye kale mulimu ebibuuzo bye bayinza okubuuza nga si bya grade yange ebyo ate bye byetaaga abankola ki abansingako nga nawe we banaakubuuza ekyali kya grade yo n'okitwa kandi kyetaaga kiteeka gundi kakati okumanya kwa njawulo
sheekh bw'abanga yava mu hadisi n'akugamba sheekh enkata yadde yagisomesa hadisi eyo entuufu yeeno mugendanga naye bannange oba endowooza yange nebeera nga nkyamu kwoyo ansingako omutwalanga eyakolaki oba kitegeze naye era omalanga kusengejja endowooza nga eyinza okuba ku lumbe nga si nnungi ani waba wansingako naye nga nsingirako mu positive mu negative oba mbatabudde kakati Allah agambye atya inna alladhina mazima abo yujadiluna abawakanya fi ayati llah mu mateeka ga Allah nga bulijo ayinamu paati nene nnyo y'okugawakanya buli kyosoma kipinga buli kyosoma kiwakanya tagamatira bighairi sultanin ataahum nga tebalina bujulizi bwa namaddala bwabwesimbu bubajjidde talina aya talina hadithi ntuufu ye wabula alina bya Buganda nga Buganda bwagamba ng'ebyekinnansi nga byayagala okufuula ensonga esindiikiriza amateeka ga Allah kino kiyitewo kiri ekya Allah kiwagamire talina nsonga kwayimiridde entuufu tibannange aya Allah egamba bwete oba hadithi egamba bwete ye nayimirizaawo embeera y'ensi n'enkulaakulana y'ensi ebyobuwangwa nga byawakanya nabyo amateeka ga Allah in fi sudurihim illa kibrun abo tebalina mu bifuba byabwe okujjako balinamu luki lunkulu kwekuza okwemanya fe tuli Baganda abasiraamu kasowulira akantu ako tuli Baganda abasiraamu ngomanya nti sheekha agenda kutomera ki eyo daliiru egenda okukuba ki etteeka lya Allah oba mutebuulya ku mbaga tetuli Baganda abaki ngomanya nti awo agenda kuyiwawo kikuba ki bighairi sultani talina bujulizi bwabwe esimbu agenda kuleeta hadisi ya Buganda esesetule ekya Allah aga nti in fi sudurihim illa kibrun mu bifuba byabwe temulimu kirala okujjako okwekuluntaza amazima gaba gakola ki gamanyiddwa n'ayagala yeragireko nti ye mukulu kugo w'amaanyi agali waggulu Allah bayogera ekifuba aba ategeeza ki kyekiri mu kifuba mutima ate okutegeera kuli luddawa mu mutima okwawukanako ne ba Ibrahim bwe bakimanyi nti okutegeera mu biology kuli mu bwongo naye Qur'an ffe tetulagangako mu aya n'emu ti mu bwongo mulimu amagezi aya tobala ezitulaga nti amagezi gali mu mutima era tujja tenaba ekya premature tugisuubira nti emyaka nga obukadde nga 3 mu maaso eyo bajja kuba ye sayansi ajja akula aya eziraga nti okutegeera kuli mu mutima ezo tobala lahum uyunun abantu balina amaaso la yubsiruna biha tebagalabisa birina amaaso tebiraba walahum adhanun balina amatu la yasmauna biha tebakolaki walahum qulubun balina emitima la yafqahuna biha tegibayamba kutegeera oluusi bagiyita al afida waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida abawa amatu ziba senses of perception ebiyunga ebituyamba okutegeera kutegeera ki as-sam'a omuntu asooka kula amatu wal absar nazaaka amaaso wal afida omutima okutegeera ne kujja sibe kiri walumu Zakari Naiki yali asomesa naga nti singa weebasaawo abaana abato ba bebi nga bangi bakyali bato kizibu nnyo omwana okwawula maama mu maama we naye singa maama akwata ku mwana bappa omwana ategeera nti oyo ne maama wange okuwulira akiwulya kubanga biiti za maama zimanyi kuva muki mu lubuto eri amanya olumukwata kuti amanya mpozi n'obusolo obulaba kabeera kato naye kaba kawula maama ku maama
bamaama abo tubajjako ebintu bingi nnyo abasayansi bali basinga obitegeera. Allah agambye nti abantu ekisinga okubatawaanya kiburu tufujibone arrogance, omuntu yeeraba nga wakitalo. Wolowooza omuntu ekimugaana okukuza ekirivu kiki? Mukagumira ako kayitewo kiki? Agati baje bandabe nga nze naliko mu Pakistani. Ekimugaana okutemako empale kiki? Baje bampita omutabiri koti kweseke ensi nawe gawekulakulanye aleeta ensonga waguze empale yo zino zitemekeza omukatale waguze empale ya mitwalo 5 ng'ogikako seeka aleetawo ensonga ya 5 agobe ekyobusiraamu naye ng'ekimuleetedde ekyo kibru. oba ntegerekese ntegerekese yadde kinyigiriza naye katuyiseewo amazima go gagenda erya enfisurimu elakibu. Baana babatyo omusajja omukulu nga nze nasakatidde agali n'empale eryeri mbere ngaaka eyo ensonga Allah gy'agamba nti abantu amateeka gaffe tugaleeta wallahi ne babulawo ensonga y'ekinyusi ne bateekawo ebisongasonga ebitalimu hawa mpewo babikubisa amazima naye nga kiburu yereese ki. Allah ga wama hum bibalighihi, so nga ate tebali abajja okutuuka ku kye baagala okutuukako. Etteeka lijja kusigala nga lyo weeriri, enkomerero lituuke ku kye lyagala okutuukako, naye nga bwe tujja kutuuka ku kyoyagala. Etteeka lijja kuwangula. Liwangula oba teriwangula? Abasajja babagambye mutayirire, ati tutayira tubeere ng'abasiraamu. Eyo nno y'ensonga. Yesu yajjirira bako mulimu mu bino mwekiri, si mwekiri Ibrahim? Mutayirire mubeere ate ekyokusaba wano waffe ky'abasiraamu. Fi sudurihim illa kibru. Tukomola mitima. Amazima agalaba. Naye okwekuluntaza n'okubaako kyayagala okutuukako, Allah agambye nti tebalina kye bajja kutuukako wabula amazima ge gajja obbawangula. Gawangula oba nedda. Abakazi bagala okwambala ng'abasiraamu. Babazinga batya nga babazinga? Babazinga mu mmini? Fitting? Ani awangudde munne? Shariye kuwangudde. Kuba singa mu kufa bagala mulete empale ye eri kapati ne bummini bwe bw'abadde asabula. Ekyo babikkiriza. Era baleetera ddala shariya ne bakuteekako ekiki n'akakaya bakakussaako abazinga ku bakyala bateekwa kakaya mbwabeere muki musiraamu nga bw'abadde ku nsi. Abantu yukhadi'uuna Allah, baagala okufera Allah nti ono abadde ayambala bw'atyo, wahuwa khadi'uhum, naye n'abalekerayo n'abatunuulira nga bwe balabye nti ono musiraamu okumanya abadde ye hajjati gundi. Allahu akbar, Allahumma ighfir lahu. Allah ga ya jamaa musawo muganda alina amasaba badde naye sente alina tebateeka bonna balina okubeerawo ekiwa byabwe district kazi mufti mukulu twale mufti oba mu kiteewo ekintu ekyo amazima go gajja kuwangula, tojja kutuuka ku kyoyagala kutuukako. Amazima galina okumenyamenya. Lwaki? Kubanga amazima tegakula. Naye ate gwe okola ki? Bw'onoogaana okugagoberera mu buvubuka oli gagoberera ng'okoze ki? Go gajja kusigalawo. Bw'onoogaana okusala wano ne weeweta, Allah alikuwangaaza ekyenda ne weewetera ku muggo. Alikukaddiya n'oyambala ng'omukulu ow'ekitiibwa. G'amazima gajja gakola ki? Gajja tegagenda kukyuka, gagenda kusigala nga bwe gali. Allah agambye gwe sigala ku mulamwa naye ebintu ebimu bikaluba. Fasta'iz billah, weewogome eri ani? Bw'ali ku mazima abantu bajja ojja kufuna ebisi, naye weewogome mwoyo atayita musasi. Fasta'iz billah, weewogome eri ani? Innahu huwa samiu albasir. Allah yakola ki? Awulira empulira etali yaffe, albasiru alaba endaba etali yaffe. La khalqu samawati wal ard, okutonda kw'eggulu n'ensi
akbar kozitowa nnyo kwali kunene Allah yakola eggulu n'ensi wa samaa banainaha bi aidi eggulu eryo mula twalizimbisa mikono gyaffe Allah watu bagamba yandi eggulu nalizimba naye twalizimbisa mikono omukono gwa Allah gwenkanawa ekintu kyotamanyi toyinza kikubira ku kifaananyi emikono mingi oliaga nti gali yangawo kwatyakawo mu mikono awo giba mikono kikaki eyo kyaggaali era oba ogimanyi olina ekifaananyi kyeggaali n'emikono ogikolaki nti bw'oba ontemera ennyama otema ku mukono awo guba mukono ki oba ogumanyi ti awo ekyo kikono kya nnyanja era oba okimanyi naye olw'okuba Allah tetumumanyi yaga nina omukono yadullahi fawqa aidihim omukono gwa Allah guli waggulu w'emikono gyabwe inna yadallahi ma'al jamaa mukono kikaaki tetugamba nti Allah tetumumanyi n'omukono kitegeeza tetukola ki wabula bwagwekakasizaako nti aguyina yaliku bijalalihi gusaanidde ekitiibwa kye nga bwegwakakasizaako tetusobola gukuba kifaananyi kuba tukola ki kitikumanyi niye emikono tulina mingi amaaso tulina mangi enswa eyo amaaso gatandise okukola kyaga ebbali gaba amaaso kikaaki gabanga gano amaaso go tugamanyi kuba n'enswa tugimanyi tumanyi n'eriise naye Allah bagamba nti awulira alaba awulira nakutu alabisa liiso okay eriiso lye liringa eriryo kale alaba mu Amerika nalaba na wano siwe kiri nalaba byenkanawa tetulimanyi naye alirina lifaanana litya fatugambye alina eriiso liringa eriryo liri nkoto oba liri alina limu mu maaso nkife kyetumanyi yaalina eriiso atugambye alaba awulira akwata naye olw'okuba tetumulabanga kaya tetumumanyi tetuyina kafaananyi ketuyinza kukola ki naye singa twali twamulabyeko twalikoze eki twali mukufumitiriza bwafaanana teri yamanyi Allah agambye nti okutonda kw'eggulu n'ensi yabitonda mu nnaku mmeka ye fi 6 ayyaami yabikola ennaku 6 si Uganda okuteekamu ensozi okuteekamu amayanja ago gonna gwe toyire togisimira ennaku mmeka fuuti baba bano basima wano oluzzi balabye amazzi bagalabye babasima byuma amazzi gabuze kanyabunya naye Allah yateekaawo bi Asians n'ateeka amayanja biki nsozi naye byonna fi 6 ayyaami oyo oba kyamutegeera teri ayina bwongo busobola kukitegeera nti nakola eggulu n'ensi mu nnaku 6 era bwe yamala thumma stawa ala al-arsh agambye nti okutondebwa kw'eggulu n'ensi akbaru kinene nnyo min khalqi nnaasi okusinga okutonda omuntu oba abantu okubazzaawo abantu okubazzaawo kintu kirirayisi kubanga nakola ekinene kisinga ekyo nakola eggulu n'ensi naye nga mpulira byaliwo ensi n'eggulu si bye binene mu kutegeera kwaffe wamu n'ebirimu kakati ate gwe omuntu ononnema otya gwawakanya nti kisobola kukuzzaawo nga nakola ebinene byewali badde otunulirako bisobole okukuwa obujulizi nti ate gwe kumenya muki jenjeka walakina akthara nnansi la ya'lamuuna naye bambi abantu abasinga obungi obwongo bwe butono Allahu akbar era n'agamba nti wama yastawi al-a'ma wal-basir kizira tebasobola kwenkana muzibe n'alaba bakyalesa ekintu ekyo amangu ddala wali agayite abantu tebamanyi bambi abasinga obungi obwongo temuli ne bunnyonnyola n'agamba nti era ga amazima gali nti muzibe n'omuntu atunda tebasobola kuba kyekimu kyategeeza nti omukkiriza n'atali mukkiriza tebasobola kuba kyekimu omukkiriza bw'omunnyonnyola kisoboka Allah akisobolaga nti akisobola atali mukkiriza asooka nakubuza akisobola atya tunnyonnyole osobola okusulawo naye batugamba nti omwoyo guvaamu kyotyo ate ne bagukomyawo kyotyo
omuntu atuula atya mu kabuli seeka gaawe tunnyonnyole atuula atya gwe toyinza kibuuza yagaye nti obwongo bwe butono gwe tobeerangako mu kitanda nga weebase naye ng'oli Kampala ovuga mmotoka ogivuga otya obwongo bwe tugenda kutyaba Ibulayimu obwongo bwe buki naye y'obukkiriza nti Allah bw'agambye kisoboka gwe kyomanyi nti mu bwongo tekisoboka kisoboka omuliro gwokyo ba tegwokya bwe bakusuulamu ovaamu mu tanuulu naye Ibulayimu yavaamu ati yavaamu kisoboka omukkiriza akakasa nti kyekyo atali mukkiriza nga naye kati seeka njagala bakuma omuliro ayagala kusuulamu nnonze njagala bakumamu omuliro seeka toli mukkiriza ndi mukkiriza gwogwo guyingire obwongo akozesa maaso ya akhi karimu Allah balagirako amaanyi gagalaga seeka tayinza okuba teyagandagiddeko naye ndi mukkiriza nti bw'aba yagalaga ku Ibulayimu n'agamba ya naaru kuni bardan wa salaman ala Ibulayimu kisoboka agambye kitalo nnyo tekisobola kuba kyekimu okwenkana muzibe neyenkana n'akola ki muzibe yaliwa atali mukkiriza bwekyo omugamba kakati nze seeka mpeeyo sente zange nti bw'oteekayo 10 bakuwa mmeka bakuwa 10 kati ngenda kuziteekayo ndabe bwenfune 10 oba okiteeka kyetuga buli kimu akirinako ensonga nga nze nsiiba enjala nti ennaku 30 nti mwina amaanyi niye omuka albasir alabira ddala nti lwatasiibye ne bwaba mulwadde yeewaliriza asiibe kubanga alaba era akakasa omukkiriza n'agamba walladhina amanu wa amilu salihat abo abakkiriza oluvannyuma lw'obukkiriza ne bagoberezaako ku bukkiriza bwabwe okukola emirimu emirungi tebasobola kubeera wala almusii kyekimu n'omuntu omuki omwonoonyi abakozi b'ebirungi tebasobola kubeera kyekimu n'abatali bakozi ba birungi gwa yasiibye n'oli n'alya n'akamalayo mwaka mulamba n'alya n'ogwokubiri n'ogwokusatu temusobola kuba kyekimu yazze n'asaala oli n'agaana okusaala temusobola kuba kyekimu Allah agambye nti qalilan ma tatazakkarun naye bye muyinza okufumiitiriza ku bye twogedde nga bitono kitono nnyo ebintu bye muyinza okuteekako ebiseera ne mumufumiitiriza ne mujjamu ekinyusi naye byonna bwe ne bwe muneebuzaabuza butya bwenna asaale muzibe abeere muzibe awangaale naawe alabalaba naye waliyo olunaku inna saata la atiyatun essaawa eteekwa okukoona ejja saawa kimulowooza ekiyama kitandika ddi okufa kujja oba tekujja lunaku ki Allahu akbar bannange singa ebadde choice self service ne bakubuza Haji Kawusi yagala kufa lumbe eki Mungu akusaasidde gwe tayagala kutulugunya kowe oba weerondera oyagala lumbe eki ozisa abantu abawera Haji Kawusi wegomba mufuuki olumbo olufaanana olulwo nti Allah nzitanga gundi ogenda okumaliriza ngogande ayi Allah gwobo nnondera waliwo okwerondera bakutomere butomezera mmotoka ofe migo londako lumu bataddeawo self service londako nga ayi Allah njagala lumu abantu musaba eddwa nesiwulira nga yasabye lumbe ayi Allah ti obanga onzitanga nga gundi naye ngaololitako tolina lumbe gwerolera olumbe olusabe gende mako ayi Allah nti nzize naye olumbe lwange luno balize sirimu bakubegereko nzikuye gy'onoosobola kandida nga tulina endwadde kati empya ofundikiddeoka nti ayi Allah gw'olimanya naye siyinza kulwesabira awulidde twena tukkiriza bukkiriza nti ayi Allah kyolikola ki
kyolireeta naye siyinza kukola ki kwesabira gwosinga okumanya naye buli lumbe lwolaba luluma abantu kabe senyiga yali alina gwasse kabe entunuka kalibe erinnyo ebyali bisa abantu byolina biyitirivu naye Allah abikuyisaako kuba si lumbe erwo abikuyisaako tusaba Allah atuwe enfe ennungi Allah agambye nti essaawa ejja la raiba fiiha eyo teriimu